Hey guys, mugamba mutya kansuubire nti muli bulungi. Senga Diva nate nkomyewo mu nsomo omulala. Munansonyiwa okubeera nga mbadde ntutte akabanga akawerako nga sibaweereza. Yambadde mu nteekateeka za kulaba nti ntuuka ku butaka e Uganda ate era mbeere nga neesettinga ng'omuntu. Mbeere nga I refresh my mind, nfune okuwummulamuko mu bitegeera. Naye nga kansuubire nti buli omu ali bulungi, emirimu gibatambulira bulungi, nange mwennyini I'm very okay. And everything is fine, mukama mulungi. Olunaku lwa leero ngenda kubeera nga nsomesa ku kintu eky'enjawulo era abangi musenga n'ebibuuzo eby'enjawulo ebikwatagana ku kino ekintu kyonna ebisomesaako. So beera nga ofollowinga oba owuliriza olaba vidiyo eno paka gye nnaakola ki? Paka gye nnakuwera. Kye ngenda okusomesaako obeere nga naawe okigabanako obeereko ky'okola ki? Ky'oyiga. Gwe viewa omupya nga wakasubscribinga ku channel yange amanya Senga Diva era nga nze official admin weno channel beera nga osubscribinga ku channel yange obeere nga tosubwa misomo gye ngenda kubeera nga nteekako mu maaso eyo obeere nga onyiga ne notification bell whenever I post a new video obeera nga osobola okufuna video eyo nga ofuna notification nti postenze ki video empya nammwe abambuuza services ki ze offering essaawa eno service gye nina y'abakyala w'obeera nga tosikangako oba nga wasikako nga enfulizo zaakona osobola okubeera nga ontuukirira ku namba 0704-01655 w'obeera n'abaana abawala nga atuusizza emyaka 12 nga tasikangako oba nga toyina butya bw'oyinza mutandika beera nga omuleete wange Senga Diva nja kubeera nga nkukolerako ku mwana wo yes essaawa eno ye service gye nninawo naye nga n'endala mu maaso kaawo zijja kubeera nga zikola ki nga zijja era nzibategeeze n'essaawa eno nkola ku bakyala okubasika enfuli okutereeza wansi wammwe yes obeera nga wasika enfuli ezaakuna oba tosikangako olina omwana wo mwana muwala oyagala okumutandisa okubeera nga asika enfuli osobola okumundeetera ne tubeera nga tukola ki nga tukwatagana osobola okunkubira direct era ku namba eyo 0704-01655 beera nga ogikubako ojja kubeera ng'okola ki nga ofuna gw'omwami alina mukyala wo nga tasikangako naawe beera ng'onneekwata omundeetere mbeere nga nkola ki nga mukukolerako yes Omusomo gw'olwaleero gugenda kubeera nga gukwata ku mazzi. Abaami n'abakyala muzenga mwebuuza ebibuuzo bingi ebikwatagana ku mazzi. Muzenga n'ebibuuzo nti Senga, omukyala alina ebika by'amazzi bimeka? Olwaleero ngenda kubeera nga mbaddamu ekibuuzo kyammwe. Omukyala alina ebika by'amazzi biri bina. Nga bwe ngenda okubeera nga nkola ki nga mbikunnyonnyola. Wuliriza bulungi oleme kubeera nga oddamu ofuna ekibuuzo kye kimu ku nsonga eno. Kubanga ebiseera ebisinga omusomo gw'ensomeseza leero ndwawo okuddamu okugusomesaako ate ppaka nga nfunye abantu bangi abakola ki abaddamu ne bakimbuuza ekibuuzo kye kimu. Nsaba obeere nga osharinga vidiyo eno eri mukwano gwo oba eri omuntu we yenna nga ensonga zino zimukwatako. Ebika by'amazzi ebibuuzibwa nti abakyala tulina amazzi ga bika bimeka? Senga, ffe abasajja tubuzaabuzibwa. Omukyala n'omuzina emmana n'ejja ekyovu, emmana n'ejja amazzi agalinga ekyovu, emmana n'ejja amazzi agalinga amata, emmana n'ejja amazzi agatategeerekeka. Beera ng'owuliriza bulungi mukwano. Emmana ewooma, amazzi agasooka ge ninda okubeera nga nkusomesaako mukwano gwange ali eyo. Gwe omukyala wuliriza n'omwami wuliriza. Tulina amazzi agasookerwako omukyala gaakola ki? Gaabeera nga aleeta ekika ky'amazzi ekisooka kye tuyita mugonza mmana oba museereza mbolo. Ekika ky'amazzi ekyo kibeera nga oil. Abakyala tukiyina munda. Kibeera somehow mu oil form. Nga kiringa olubuto kwegamba nti omukyala omusajja w'ayingiza embolo ye munda mu mmanayo ojja kulaba nti amazzi agakola ki
agasereza embola agamugonza mana galinga lubuto buto nga tegalina kala yonna wabula ogalabira kuki nga gatobeza embolo oba gatobeza omukira kiringa okwetekayo olugalo amazzi gogendo sookerako ddala okulaba nga tonnatobera ddala gagenda kubeera nga gatobeza olugalo so which nti gajja kubanga tegalina kala yonna yonna naye ng'ogalaba galinga ki lubuto buto ago ge mazzi agasookerwako tugayita ki museereza mbolo ge mazzi agaseereza embolo nga omusajja yaakajja bw'ati abeere nga akuyingira ate era gasobola n'okubeera kungulu omusajja singa abeera ng'ayisizaako bw'ati n'abeera nga gatobya ekitwe ky'embolo so ge mazzi agasookerwako amazzi ag'okubiri tugayita ag'olubumbabumba abakyala abasinga amazzi ago tugayina naye abaami ebiseera ebisinga babeera curious nga beebuuza oba kiki oba omukazi muleese ki oba omukazi ki amazzi ago gabeera ng'amata amazzi ago gajja mu mbeera nti omukyala abeera ayimye nnyo omukyala gy'akoma okuyima ennyo n'okufiiringa omusajja ky'omukola mu kukusasula okusiima emmana ye esiima evulula amazzi ago agalinga ekyovu oba agalinga amata oba muntegedde bulungi nkiddemu nti omukyala w'ayima ennyo emmana ye nayo esiima excitement gy'abaawulira okunyumirwa kw'abaawulira emmana ye ereeta amazzi ago agalinga amata abasinga mwebuuza senga bulwadde oba mukwano si bulwadde okuggyako nga amazzi ago galinga amasira ate era nga gawunya n'okuwunya ennyo ekivundu ekiriŋŋanga ebyennyanja ng'ekivu ekisu kinene nnyo ng'ekisu kiwunya nnyo emmana erina akasu kewunya akali oligino era omukyala wo aba ng'alinamu akasuususu togamba nti oba mulwadde oba ki nabasomesaako ku kuwunya kw'emmana okw'enjawulo bw'obeera ng'omusomo ogwo tewagulaba keberako mu vidiyo zensize nga nkola waliwo omusomo gwe nnasomesa butya emmana we ziwunya naye kati wewesanga ng'omukyalo ono aga amazzi g'alina tegalinga masira nga siga yero oba brown oba ki nga ga white omukyalo oyo aba nnomo taba mulwadde taba ki wabula omukazi gy'akoma okufiiringa kubanga abasikyala naffe tulina moment gye tutuukamu n'owulira nga weewaawo obuwoomi bukutta kati ate nga n'omukyala gy'akoma oyima gy'akoma okutoba oba ekyo mwali mukigenderedde nti omukyala gy'akoma okuyima gy'akoma okutoba omukyala obwagazi we bumuggwako nga akala so kwiki nti omukyala gy'akoma okunyumirwa ng'akufiiringa ng'anyumirwa ekikola n'emmana ye gy'ekoma okubeera ng'ekola ki nga ereeta amazzi so kati weweesanga ng'omukyala wo alina amazzi ag'olubumbabumba ago agalinga amata gy'akoma okuyima n'okunyumirwa akazannyo gy'agenda okukoma okubeera ng'aleeta ki amazzi ago ag'olubumbabumba agaki agalinga amata ag'ekyovu mulimu n'omukyala gogenda okubeera nga ozina ng'akola ki nga emmana ye ereeta kyovu oba okitegeera kibeera very normal taba mulwadde wabula kijja olw'obuwoomi bwawulira mu kwezina kijja olw'obwagazi obungi bw'aba afunye kijja olw'okusanyuka essanyu ly'aba akoze ki ly'aba afunye emmana ye egenda kusiima ng'ekola ki nga ereeta ago amazzi ate amazzi ago malungi nnyo olw'ensonga nti gafunza emmana reason being nti mulimu abalina amazzi ago nga gali wotale mulimu abalina amazzi ago ag'olubumbabumba nga gali siripale nga gakwatira so wesanga ng'omukyala agaleese nga gali siripale amazzi ago agali siripale ag'olubumbabumba galina engeri gye gafunza emmana gayina engeri gye gakwatamu embolo embolo n'obeera ng'ogisowosekamu ng'erina ne sawundi gyekola okitegeera erina sawundi gyekola nga mwezina kati mu sawundi eyo oluusi w'obeera nga okola ngenda kubeera nga mbagesesiza ku kino eno nti embolo w'obeera nga ogiyingizaayo bw'ote mu kugiyingiza nti egenda nakusooka enywerereyokko ebeere nga tevaayo mangu nti amazzi ago gagenda gibeera nga gagikwata omanyi akadongo ettaka lye basosa ery'akadongo nga esooka
wabeera nga olirinyeemu ng'ebisooto bingi nti lisooka ne likwatira ki, lisooka ne likwatira ku ngatto oba ku kigere. Okusitula ekigere okusooka kozesaamu kafoosa akatonotono. Kati nno naga amazzi g'oluvumbabumba we gabeera nti gakola ki, nti gakwata eno embolo munda. Ne gabeera nga gafunze mmana era ebeera tayiti mukko. So bwiki nti omusajja abasajja abasinga bakola ki, baganyumirwa. Omusajja gwe abadde curious nga weebuuza nti aga amazzi gaba buba bulwadde, mukwano tebuba bulwadde, nkikunnyonnyodde. Bwe bubeerera obulwadde ng'amazzi ago gakyusiza kala ga brown oba nga galinga amasira ate era nga gawunya. Naye togamba nti owuliddemu ekisuususu nti emmana erina ekisuusu kikyekyereese n'ogamba nti omukazi wange mulwadde. Emmana yonna yonna erina ekisu, teri mukyala atalina kisuususu. Ngambe ekisuususu nga kweganga wonawunyiza ku kintu n'omanya nti mpunyiza ku kino eno, nti mpunyiza ku kino eno, kino kiwunya bwe kiti oba okitegeera kuba teri kintu kitawunya. Ne wewunya ku lugoye oba ku kingo okyozeza era owulira nti kuliko akaswa akawunyako. Wabula wobeera awo kati wendi waneeno tosobola wulira nti ki, nti emmana yange ewunya bw'ete oba ki, olw'ensonga nti ndi covered up ate siri mu kikolwa. Naye wogamba nti weeyanjuluza bw'oti amagulu n'ogata n'okka wansi lemisa ogudde ebbakuli lemisa oluusi muli mu kwezina, waliwo akasu akava wansi eyo. Lwakuba kasawundinga nnyo singa omusajja abeera awunyizaayo ng'ali mu kukugwa ebbakuli, awo w'ayinza okkawulira ennyo nti emmana y'omukyala wange ewunya bw'eti. Naye mulimu n'oluusi wogi we mubeera nga mukozesa muli mu kwezina nga muli smart nga muli clean, gwe katawunya nnyo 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 n'otawulira na ku mmana gw'ewunya. Okitegeera neewunya ng'omusajja amaze kuyiwamu spams we, kubanga omusajja waakuyiwamu amazzi ge olw'akasu akasuka spams ze naawe amazzi go byegatta ne bikola fish smell. Oba mpulidde bulungi? Naye amazzi ago gabanga tegawunya nga tegakola ki, gabeera very normal era abakyala abasinga tukola ki, tugalina. Emmana ey'olubumbabumba ewooma, nze mbabuulira. Olw'ensonga nti amazzi ganeeno ag'olubuttobutto we gaggweerako omukyala akale, ono omukyala alina amazzi g'olubumbabumba ako asigala akyali ki, akyali mutobu. Ate amazzi ago gayimanyi n'okugirira mu nfuli omwo n'embola eno. Kati omusajja wentuukira okukalira munda nti ki, nga gano agali ku ngulungulu gagattawo gayambawo. Lwakuba nti mulimu n'abaami abatagaagala galabako ng'abeera curious nti oba bulwadde oba ki, nga just emmeeme ye entono yeenyinyala. So nakyo nja kubeera nga mbayigiriza butya bw'okihandolinga. Naye nga mulimu abasajja abagaagala obulungi ennyo, kubanga emmana y'olubumbabumba enyuma ekisooka ebeera tight, ebeera ntobu, eyinza okubeera nga yagazuwa naye amazzi ago olujja emmana erina engeri, amazzi ago galina engeri gye gakwatamu embolo munda. Omusajja n'abeera nga awulira nti akola ki, nti azina mmana. Oba muntegedde bulungi? So amazzi ago ge mazzi ag'okubiri ge tulina, ge tuyita ag'olubumbabumba, agakola ekyovu singa obeera ozina. Gajja olw'ensonga nti mbeera nkufiiringa nange okusiima nti munnaye mukwano nkuwulira by'onzina byebyo. Kino mbeera nnina kubeera nga emmana yange egaba, awo emmana weegabira n'ebeera nga ereeta ekyovu n'owulira nga kwegamba kati alina ag'oluzzizzi nga tesiga alubumbabumba nga tegakwatira. Awo ate omusajja waawulirira nti alinga awugamu obuwuzi ali mu nnyanja. Oba okitegeera? Gaba tegali gaba si makwafu. Mulimu agenda okumbuuza waliyo eddagala erireeta amazzi ago ag'olubumbabumba? Teriiyo ddagala ligenda leeta amazzi ago ga lubumbabumba. Mukama akutonda nga ggwe oli ki, oli bw'otyo, nakyo nga yakikuwanga kirabo. Oba okitegeera? Kuba n'okuwooma n'okubeera n'amazzi ago nakyo erudda ki, kirabo. Naye ebiseera ebisinga weesingana nti abakyala abamu temwezuulanga nti aga amazzi mugalina olw'ensonga nti togwangako mu mukwano mutuufu. Bw'obanga togwangako mu mukwano mutuufu, aga amazzi okiyinza okukuzibuwalira okwezuula nti ogalina. Reason being nti gajja olw'obwagazi bw'olina ku mukyala, ku musajja oyo akuzina. Era bw'obeera ng'oli mukyala ng'ogenze mu kikolwa ng'aga amazzi gakuvaamu, osobola okujulira reason being nti gy'okoma okufiiringa omusajja oyo gw'oli naye mu kikolwa. Gy'okoma okufokasinga obwongo bwo n'obuteeka ku kikolwa kye mulimu, n'amazzi ago gye gakoma okukola ki, gye gakoma okujja.
Omusajja agendo tuuko mmala ngera gakyakola ki gakyajja oluusi bw'obeera nga totuuse ku ntikko. Kati amazzi ag'okusatu ge galiwa. Amazzi ag'okusatu ge gamala. Naye mazzi kyago era kati mugenda kwebuuza senga kati mazzi kyago tulina amazzi agamala. Amazzi agamala ago gajja nga omaze bulungi ng'omukyala. Abakyala tumala era nabayigiriza butya omukyala bw'amala. Nembawa n'obukodyo obusobola okumazisa ki omukyala. Vidiyo ezo nzisenga nziteekayo. Omukyala butya bw'amala, omumazisa otya. So kati leero nsomesa ku mazzi ago agamala gajja nga omukyala omaze gafaanana gatya gabeera nga kinyira. Wabeera nga wasubwa omusomo gw'okumazisa omukyala jangu obeere nga okunsaba ku WhatsApp yange ngulina. Butya omukyala gw'omumazisa ate era okozesa otya engalo n'omazisa omukyala like emisomo munina emisomo egiraga ekikolwa nga nagikola live nga nagikola mu practical nga giri mu video form. So kati w'ojja n'oginsaba mbeera nsobola okukola ki okukuwa. So kati w'otuuka w'omazisa omukyala ayina amazzi g'aleeta lwakuba nti abasinga bamala naye n'ate obusavi nga mazzi ago. Amazzi ago w'ojja n'ofuna vidiyo eno gye nakola ey'okumazisa omukyala ojja ngaba we gafaanana naye gaba mu crystal form something like in a solid crystal form nti gabanga kinyira gajja gatya gwe w'obeera nga tomalangako mala oba naawe yamalako nga togalabangako beera nga weewa time w'otuuka okumala amazzi ago gasigalira munda w'emmana. Oluusi osobola okugasokolayo n'olugalo bw'oti lemisenti enfuli y'eno enfuli ze zino wano eno ekituli kyekimu kati osobola okugasokolayo bw'oti munda n'ogalaba nga ganaanuukira ku ki ku ngalo nga gazze bwe gati oba okitegeera gaba ganaanuukira ku ngalo. Oluusi gasobola okukulukuta ne gadda bwe gati ku mumwa g'emmana tegagenda kuyiika tegagenda kusammuka tegagenda kukola ki no kuba gabeera mu crystal form geegalaga nti ki omaze ng'omusajja bw'anaamala n'ayiwa spams naffe abakyala tumala ne tuleeta amazzi ago agalinga ki ekinyira ge mazzi ag'okusatu ge tulina. Amazzi amatuufu ag'emmana geegaliwa. Amazzi amatuufu ag'emmana ge mazzi agaseerera ago agalibanga lubuto buto agamugonza mmana agamugonza mbolo tulina n'ago amazzi ag'olubumbabumba agalinga amataatata agaleeta ekyovu emmana n'ogizina nga yakyovu n'evulula n'ekola ki tulina n'amazzi ganeeno agamala byebika by'emmana byebika by'amazzi bisatu ebibeera mu bakyala. Abakyala abamu ag'olubumbabumba tebagalina naye ate buli mukyala alina amazzi agamala ago ag'ekinyira singa ab'amazzi ate era buli mukyala alina amazzi agaseerera. Kati amazzi agaboola ge gano ag'olubumbabumba oluusi naawe atagalina oyinza olowooza nti togalina naye ng'ogalina reason naye ekibeerango nti oba togwangako mu mukwano kufiiringa musajja nti omwagadde nti oyo yezza ki okwezina. Ago amazzi ag'olubumbabumba gajja olwa arch stimulation excitement gy'oba olina nga oyagala embolo ng'oyagala mwezine like obwagazi obwo gajja olw'obwagazi bw'olina obungi ate era gambo waringa it more once nga oli mu kikolwa nga ofiiringa omusajja envuga gy'akola ki gy'akuvugamu. Okwezina kuwooma okwezina kuwooma yonna emmana neegaba kweti neetoba musajja n'abeera nga kweganga sawundi yokka eyo musajja n'abeera nga awoomerwa naye gayinza obutajja ng'ogenze mu kikolwa nga tolina bwagazi tegajja kujja ojja kuba nga okala bukazi era abasinga abakyala abamu mutuuka ekiseera n'obeera nga emmana yebadde etoberedde mu kusooka naye ate n'otuuka within 1 minute 2 minutes n'okala bukazi kijja olw'ensonga nti obwagazi buba ki buba butono. Abamu kijja olw'ensonga nti muli ku famire ne kibeera nga yekireeta ne kibeera bwe kityo abalala ne kijja olw'okubeera nti ogeze mu mukwano n'omusajja gw'otayagala ofwiki nti tojja mu feelinga obwagazi bwongera kinene nnyo ki mu kwezina.
Kati ate waliwo amazzi amalala ge mubuuza agasammuka. Nabasomesa ne mbagamba nti aga amazzi agasammuka bakola makole. Oluusi ebiseera ebisinga amazzi ago gabeera maanyi ga mwenge, maanyi ga mata, maanyi ga buugi, maanyi ga busera, maanyi ga kyakunywa ky'onywedde mu bungi mu kaseera nga onaatera okwegatta. Oba muntegedde bulungi? So which nti amazzi ago agasammuka ge muyita ag'akacabali getereka mu bulada nga ogenda okwezina. So kangambe nti amazzi ag'okuna gwe musulo omukyala gw'afuka. Kati amazzi agasammuka gabeera a mixture of excess water in the body and a mixture of urine. Kubanga bladda y'omukyala tekalira. Buli ssaawa ebeera ekola ki? Etonyeza like omubiri gutonyeza mineral salts oba excess water mu kimu bladda omwo. N'otuuka ekiseera n'obeera ng'ofiiringa age ey'okufuka. Kati w'onywa ebyokunywa nga bingi ng'onaatera okugenda mu kikolwa, n'onywa omwenge nga mungi ng'onaatera okugenda mu kikolwa, it means nti ogenda kubeera nga omubiri gwo obeera nga olina age ey'okufukira okumu okumu. Amazzi ago amangi oba ebyokunywa by'onywedde nga bingi bisobole okufuluma omubiri, mu mubiri musigale mu ki? Amazzi ag'ekigero agamala. Kubanga kidney yo wena detecting amazzi nti mangi mu mubiri gonywedde nga mangi egenda kubeera nga egasindika mu blood ogafuke. Kati obanga onywedde ebyokunywa bingi nga onaatera ogenda mu kikolwa, it means nti kidneys we zidetectingira nti amazzi mangi ng'otuuse mu kikolwa, w'owulira agi y'okufuka oba eyaki ogenda kubeera nga amazzi ago gafulumanga musulo. Kubanga gayita mu kituli ekifulumya ki omusulo mu urethra mwe gayita. So which nti mu abakyala abasinga mutega abakyala amazzi ago agasammuka nga mugayita nti mazzi gennyini. Naye ng'amazima gali nti nammwe mukimanyi nti amazzi ago gaba maanyi ga mwenge, maanyi ga byakunywa bimukoze eki bye muba munywedde mu bungi ng'ogenda mu kwezina. Y'ensonga lwaki nti abakyala mwenna mwenna oba abakyala ffenna oba abakyala bonna nga anaamanya nti kati ono omusajja ayagala mazzi ga kacabali agenda kubeera nga yeka asooka kunywa mwenge. Y'ensonga lwaki nti abakyala abasinga abagaba akaboozi asooka kweteekamu kunywa ku mwenge, kufuuwa, kushisha biki ebyo n'asooka agenda mu kikolwa kimusobozesa okubeera nga alina ago amazzi agasammuka. Oba mwe boyfriend girlfriend, kubanga kinene ekintu mukigereze ku mukyala w'ewaka. Osobola okukwana omuwala nga mu dating process akusammulira, kyokka n'otuuka n'omuwasa bangi mukikompleininzeko, mujje wange n'ombuuza Senga Diva, mukyala wange yali asammula amazzi agasammuka nga sinnamuwasa, naye bwe namuwasa amazzi ago ne gakola ki? Ne gabula, takyasammula. Kiva ku ki? Ekintu ekyo kijja mu mbeera nti mu dating yalina obudde bungi obwekolako n'okukubuzaabuza okusika omutima gwo, kubanga ago amazzi agasammuka abasajja bangi mugettanira nnyo era mwagala nnyo abakyala abasammuka, which si kibi, wabula tulina okumanya amazima kiva ku ki. Era sigamba nti okay okitegedde nti guba musulo ogambe nti tokyagale, no, tekiwoomera matama abiri. Mulimu agenda kikyawa agambe nti bulijjo basammula musulo, mulimu agenda ogamba nti nze ne weguba musulo nze sifaayo, nze kasitanyumirwa, kubanga ago amazzi agasammuka ki? Kinyumu. Ate era kirungi okumanya amazima n'omanya, kuba mulimu n'abaganywa, of which si kibi, naye kibiina engeri gye kyesittazaamu kati kuffe n'omanya nti musulo ate n'onywesa omusajja omusulo, ky'omanyi nti guba musulo, fayini gubeera gukyusiza kkala. Kale eyo evaamu n'eba nga teraga yero olw'ensonga nti kidneys we zidetectinga amazzi amangi mubiri zigenda kubeera nga zisindika busindisi buli ki, buli mazzi agagituukako ki mu bladda, of which nti ogenda tuuka nga ofulumya amazzi ago omusulo ogwo nga guli diluted, okitegeera diluted urine oba katuyikiyite premature urine nga gubadde tegunnakula, kuba omusulo we gukula gugettinga that yellow or something like brown something color, ne gubeera nga gufuna that yellowish color. Yes, yellowish color, gufunamu that yellowish color. Kati we gubanga amazzi gabadde mangi nga kidneys zisindika busindisi, it means aga amazzi agagenda okubanga gafuluma gabeera tegannakula bulungi kufuuka ki? Kufuuka musulo. Naye ng'era tukitwale nti ki? Kuba musulo.
naye gubeera premature ogutannakula era gubeera gujja kubeera mu colorless form. Bwe gutandika okukulirira nga gutandika okufuukirira mu kkoka yero. Y'ensonga lwaki nti ago amazzi abasinga mugamba nti lwaki amazzi ago gaba gawunya mu kko. Senga, bano abakyala abagula eddagala ly'amazzi agasammuka ge batusamulira lwaki gaba gawunya mu kko. Gawunya reason being nti guba musulo. Omusulo wegula ku ttawulo oba wegula ku ssuuka oba wegula ku buliri ne weeba ssaawa emu oba ddakiika asatu gumala eddakiika ezo period interview amazzi ago gye gamaze kugundi ku surface gamala essaawa eyo emala okubeera nga omusulo ogwo gukuze ne gutandika okufulumya ki ekisuususu. So ensonga lwaki mwebuuza nti amazzi ago gaba gawunya nakyo mwakimbuuzaako nakyo mbe nkoze ki nkikunyonnyodde nti ebbanga lye omusulo lye gumala ku ssuuka oba ku ttawulo ki ebbanga eryo limala omusulo ogwo okukula okubeera nga gakola ki nga gutandika okufulumya ekisu kubanga guba musulo temuddamu buzaabuzibwa. So ge mazzi ag'okuna omukyala gaba nago amazzi ag'okuna gwe musulo. Oba abamu abakola ki abasammula basammula ki basammula musulo okuba tegunnakula olw'amaanyi g'omwenge olw'amaanyi g'obuseera bwanywedde mu bungi olw'amaanyi g'amata ganywedde mu bungi olw'amaanyi g'ekyokunywa kyanywedde ki mu bungi ng'anaatera okugenda mu ki mu kikolwa. Y'ensonga lwaki nti abakyala b'ewaka abasinga oba abamu kizibu okubasanga nga basammula naye ate nga naye singa akyetegekedde n'agamba nti kati ŋŋenda kunywa ebyokunywa byange nga bingi omwami wange akomawo ssaawa bbiri kanneekatankira ebyokunywa bineno nga wabula eddakiika 30 to 20 oba even 10 omwami wange akoleki atuuke waatuukira nze musajja osinga okukola ki okugenda mu kikolwa nze mwetandikira kati gwe waatuukira nga nze nga mmanyi nti nakoze ddi akakodyo kange akokola ki akokusamulira otuuka butuusi nga ffe tutandika kibi nkusajja osinga paka nga ki ogonze nga tugenda mu kikolwa kati ntuuka okubeera nti okay njagala kukubira akacabali nga neekwatira mbolo yange nga nkola ki nga neekuba akacabali ne mbeera nga ngasammula kuba mba nkyetegekedde naye abasinga tebaba na budde bwakola ki bwa kukyetegekera buli mukyala asobola okusammula ate era waliwo abagamba nti anze mmanyi ki kye kiri so sijja kubeera nga nkola ki nga nkola ekintu ekyo. Mbannyonnyodde ebika by'amazzi bye tulina abakyala. Tulina ebika by'amazzi bina, tulina agaseerera, tulina getuyita mugonza mana oba museereza mbolo, tuyina ag'olubumbabumba ago agabeeranga amata, tuyina amazzi agamala agabeeranga ekinyira ate era nga tubeera n'amazzi omusulo okufukibwa. So nga ge gamu agakacabali kuba gabaako sayansi akoleddwa okubeera nga gafuuka agaki agakacabali. Nsuubira okubeera nti olina ky'oyizeemu mu musomo guno eno. Nkusaba obeere nga osubscribinga ku channel yange ate era osharinge omusomo guno eri munnoowo kubanga ensonga zino twetaaga okukola ki okubeera nga tuzimanya. Ggwe wenna eyeetaaga okubeera nga omanya ebisingawo ofuna emisomo nga giri mu kikolwa ekiraga ekikolwa kyennyini ky'oyagala beera nga ojja ku WhatsApp yange obeere nga oyogerako nange osaba omusomo gw'obeera okola ki oyagala okuyigako oba nja kuwa lisiti y'emisomo gye nnina obeere nga okola ki nga otunulamukko obeere nga olaba gw'ogukusanyusa oba gw'oyagala okuyiga okusomako mbeere nga nkola ki nga ngukuwa. Mwabagala bu videos obw'abakulu nga obw'abeezina obwaki beera nga naawe ojja ku namba yange ogenda kubeera nga okifuna ku screen obeere nga osaba bu video nja kubeera nga nkola ki nga mbukuwa. Otherwise nsigadde nze Senga Diva mwebale kubeera nga mufollowinga n'okubeera nga muwachinga omusomo guno eno ate tusisinkane mu video eddako.